Ba followers bange abasiiba beemulugunya nti yii naye Kayima naawe olimba olwawo okutusuulirayo bu vidiyo. Mikwano mba mpumuddemu ku bivumo byammwe. Bannange nange ndi muntu nkoowa. Naye ate lwa butasiima bwa Bannayuganda nze Kayima nga nasazeewo olunaku lumu ne ŋŋamba nti TikTok ngivuddeko onaasigaza ani? Wano ku TikTok nze muvubuka akyasinze okulabika obulungi, mbawuubidde nnyo bendera ate mu bulungi bwange ne seeraga ne ŋŋamba nti kanzije mbaweereze. Okitegeera? Tunuulira olususu wano, abantu abasinga mulina ensusu zibalinga byangwe, ate temuwakana. Gammwe musiiba mwekubira obusabbuni ku vidiyo zange. Sabbuuni ennaku zino bamuseera mwana White Star, mwana ddimi ya ŋŋombe, naye olina omusanga ne yeefiriza n'agenda n'agula omuti gwa sabbuuni ne yeekubira obusabbuuni ku vidiyo. Nze nga sicomplaininga, mwali mumpuliddeko nga ncomplaininga? Bannange ke kaseera omuntu omulungi, omuntu alabika obulungi aweebwe ku kitiibwa ekyo ekimusaanidde. Lwana akomawo ate n'abaweereza, mbabuulidde.